nga twayogeranga okugeza obudde. Omuyimbi King Saha atuyiyemu oluyimba olupya esaidi eno olira munanga ate nga ali mutuwamuko akapera munange esaidi eno ate nga Sami munange ali kawempe era nga abadde munange nga ali mutuwa ate nga bwe kiri mu kutambula eyo ate munange okulonda kawempe munange ate wali wona ngenda kusaba video jimpe like obeera nga tonaba kusubscribinga nakyo okikolere ddala era nga bampita Geminati sinzira ku Geminati yugi ngenda kubeera nga ntandika munange ate nesame wali ate munange ebiri mu maaso wali mu kulonda wali ekawempe nga bwabadde akakasa wano mu katambi embeera nga bweyimiridde munange ate saidi eno katono nnyo ate njoke nkomewo n'omuyimbi King Saha. Abannange mwenna abandaba tuli mu maaso ekigenda mu maaso tugezaako okubalambuza polling station zonna nga we ziri era abali ku Damaiti family ezisinga muzirabye ndizibapostingira naye tufunyemu obuzibu tubadde twakatuuka wano ne batukubira essimu ewambogo bayiyeewo baasi bbiri abantu nga bali mu masiki ate ebintu twabiganye kati saawa ze twagala kutwakooko wano gundi y'omukirokola ate tuddeyo ewambogo kubanga we tumala okulonda kye bakoze kati kye bali okukola bagamba nti toyina ttaaga oba omaze olonda nti vaawo ofune ttaaga ey'ofiiso kati naffe twakuumya emirembe era abamu olumala olonda beesuulamuuko akabanga naye ng'era Katonda mulungi nti tuyina abaffe ddala ate n'abasirikale abasinga bali ku sayidi yaffe kubawe nva ku gundi wali kuloko ku balakisi nga bwekityo munanga ate bwekiri mu kutambula esaidi eyo omukulu munanga ate Sami abadde atuwa information efaayo esaidi eyo era nga nja kubeera nga nkomawo ate nga nkuwe update yonna enaba etuuseyo esaidi eyo munanga ate mu kulonda kawempe kakati awo kankugyeko ate nkutegezeeko nti no King Saha wuno avuddeyo munange wali n'atukakasa n'atugamba nti no ali mu kusumulula oba ali mu kuleeta munange oluyimba nkufa esaidi eno omwana bannange alina kye bayita eddoboozi yatudde ate mu luno oluyimba ne ŋŋamba aya baasi sukuma ngenda kusaba video gimpe like obeera nga tonaba kulayikinga osubscribinge kasita obeera nga tonaba butereevu kansoke nkweko ate tulabe mwana mulenzi ono King Saha engeri gy'abadde atuwamuko wali amavoko mu luyimba luno munange ate olupya lwali mu kusetinga nkufa esaidi ena nga twayogeranga okugeza obudde nonsudianga walayi buli kadde kale mama kangende olinga tandabangako olinga tanjagalangako olinga tampanangako olinga tansudiangako olinga tanfunangamu olinga tandabangako era nga atutegeezeza natugamba nti no oluyimba ali mu kulusetinga esaidi eno lugenda kubeera nga lufoloma esaidi eyo naye nga bweti munanga ate bwenkoze bwenkoze ate kuze updates zino ngenda kusaba video gimpe like kusa n'okusubscribinga obeera nga tonaba ngenda kubeera nga nkomawo ate maaso eyo katono nnyo bwekiti.